Atumatu omukulu Muhoozi aganye okuzikiza oluvanyuma te olw'okuteeka kitaawe jeno Yoweri Kaguta Museveni ku bunkenke ng'amusaba amudize amaje ga UPDF ate mwatu kyaddaaki azzeemu n'alumba eggwanga erya Kenya bwe yavuddeyo n'agamba nti Kenya oba eyagala oba teyagala wakulumba awambe ekibuga ekya Nairobi era omuntu yenna agenda omwesimba mu feesi omunna Kenya mwatu wakukifuwa ngachiza munda. Ate mwatu olikumukutu gwa PROJOURN media edo kujukizako omukulu haji mukisa yewayo okuyamba monsonga zona eziba zikutabuse kumukontaktinge ate mwatu mulabikenti mwogera yogera muko au ku WhatsApp ajja kuba akuwa echo kudamo kwebio eiba bikutabuse kogwe ali Jordan gwali Qatar gwali mu Oman gwali Saudi Arabia gwali mu Abu Dhabi ali Bahrain eranga nafe tukwebaza okubanga wa subscribinga era nonyiga nakade nenga ensonga zeyongedde okutabuka naddala omukulu ono asiba ateeka abantu ku bunkenke nga simulala wabula Muhoozi. Muhoozi yavudde na gamba I will capture Nairobi for sure, that is my hometown. If any Kenyan tries to prevent me, he will be in soup. We will drink him for dinner. My father can sack me again if he wants. Omukulu ono yafudde na gamba nti agenda kuddamu awambe oba agenda kuwamba ekibuga ekya Nairobi. Omuna Kenya yenna ate mwatu anamwetantala omwesimba maaso ate ye bajja kumunywa bonywe nga byakunywa byakyaggulo era navaayo na gamba nti taata oba ayagala tibwabulu oba ayagala adde mwangobe ku kifo kyenkyaliko essaawa zino naye nze byenjogedde mbyogedde naye ebigambo bino omwatu buli omu atuuka ne yeebuuza lwaki Muhoozi alumba eggwanga lino erya Kenya ki ekiri emabega w'ensonga zino abantu kye batagala ate kwogerako osobola otuwulira otubuulira endowooza yo ne tweyongerayo naye nga ensonga bwezityo bwezikyali.